Basi mwamuka wano waggulu ku ssaawa 4 tubatandise okusomesa ne tukulaga nti abantu balwala pressure, balwala sukaali, balwala ulcers, balumizibwa amagulu. Ebintu ebyo bivaawa? Ye wali otutteko omukisa neweebuuza wennyini ng'otudde mu ntebe y'ewaka neweebuuza nti abantu tebalwala endwadde naye endwadde ze balwala zivaawa? Baganda baffe mwenna tumaliriza Balaba. Amazima genyene abadakufa bana don't cry, it's my favorite. Wow. Jagala osenange chendide Consula kubungu siba kumutwe This kind of loving that I got, oh yes Wano wane farida ne tumitamu Yes, show, Pallaso, love first, you already know June 9th, Lugogo Cricket over Let's link up, turn up 9th June, baby, we're there Gabi
Gabi. I want you. I cannot deny you. I wanna wake up to Farida every day. Please don't fight it. You know I love you. Don't you wanna wake up to my smile every day? Kati palavu, nande kuwelavu. Damati amukwano gote gwinza. Yeah man, 9th June Love Fest. I'm coming with Farida and the whole Addis Beautiness. One of our easy beautiness team. Do the downtown day. Yo, you already know. Addis Beautiness. Thank you so much for supporting me. Thank you for buying the tables and the tickets. I love you guys too. I will always be part of the family. Addis Yo. Nange kuwelavu omukwano gote gwinza kuntama Zempalavu Nange kuwelavu, manange naifinga tatu. 9th June Lugogo Cricket Oval. Make sure you come in big numbers. Turn up. Store, our new makeup studio. We are going to give out tickets. So Addis Beautiness has bought tickets as well to give out to you guys. If you want 10 tickets and 1 VIP, so make sure you come and get your tickets from here as they open up their new shop. Support your own local business. This is Uganda for us. You already know. Kuli size. Pallaso tova munonga BB corner shoes. tova munonga okoze dduuka kiki BB corner shoes. Nangenda byambala ku Love Fest. Aba Addis Beautiness bampadde baguze tickets abawagizi bagenda okubanga bafunira abawagizi bange bajje bazipinge bambi basupportize. Waliwo tusoose ku Joystar ate nabo bakoze omulimu gw'amaanyi kati ate wano bo bagambye bagenda kunyambaza kanyambalemu tulabe kyobumanya. This Love Fest is gonna be crazy. Wedda ngamba kati obe nga tongenda zijja oba ngenda zigula dde kumbe Katonda nene mu katono. Nigga bannange. Yeah, looking so nice. The best shoes in Kampala, Mbuchi. Nobody's saying. Whoa! BV Corner shoes. BV Corner shoes. They were single Ronnie Brown one. BV Corner shoes were Ronnie Brown. Bannange Ronnie Brown. Gagwa sinze. Amina. Ddala muganda wange sebo. Mr. Kampala. Ron Brown asazeewo. Asazeewo ekirabo kino. Nange tegeke tafari. Omusimye. Ejo mnayitaga 42. Nenga yeyo baba. Ronnie Brown shoes. Kampala Brown BV shoes. Ronnie Brown BV shoes. This is our own. You know we have to support our own local businesses. Yeah. This is us. BV Corner shoes. Banange. Buli size weri. Uganda nga baleeta endala so.
buli size weeri. Cookie promotions ebintu biraba. Mbiraba nnyo. Siddamu okusanga CEO mu ngatte enkadde. Owa brown shoes wali. Size banga uzipaka size. Kuhamu underground. Wano ku kizibe kya Ham underground wano wennyini man. Eno Shop number CB17 basement. yeah. Bonna n'abakabi kati Badde solo going on more size down naye kati tugenda. Sure. Champion. Tuliko bibi Say hi to the champion. Kona no bot. Mubonga. You know about the Love Fest? Oh no, aina kadi y'embaga. Ajires. Ate mmere yagiridde dda nga tannatuuka ku mbaga. Ndatuuka nga ku si kyekyo. Takalubiriza mukolo gwa mbaga. Nakola atya. Bibi kona Because it's all going one size down naye ng'ebikoze. 42. Yes, it's very nice. Bannange kati gwe kyobumanyi omutanda bwana ddamu n'asiima n'ampita Banjowa. kunkuuko bakumatikkira Kiwa cha saa. enda kujenga Soko ya jepe, bibi soko jepe. kona shoes. Soko jepe. Soko veka. Atengera yabadde yagambye ne ticket yagenda kula yasuubiza n'abingambye gwenno Simu yange mugirina okuba ekifaananyi. Damu katono. Tweyanzeege BV Corner Shoes. Tekire kirabo. Ekivudde wano ku BV Corner Shoe wa Brown. Ronnie Brown. Yeah, Ronnie Brown. Thank you so much. Thank you so much. Engati abalibwamu ssente nga mmeka eyo gye bakuwa. Buwanana. Gatubuwanana. Ekirabo saagala nnyo kikebera kubanga siina kye mmanja naye ndi mwesimu. Nsanyuse nnyo engatto. It's high quality. Kyusaako olabe the rest of them. Yes. BV Corner Shoes. Era mujje musupport. Kyekyo ngatto zonna eza mukulu wange Seeguya kati alabyewo. Siina kye mmugamba kirala. Mukulu Seeguya ntuuse wano mu ddidizi y'abakulu. Jangu ku byesuubo taata. BV Corner Shoes. Love Fest.
Saba. Love walking the Dr. Joseph Camillo. Nanga Mundabiranga Dara Dara. Nachiti! Ulianama unga palasa kome ufuna choma mubanga moto la ye. Gambati! Rote siri bawo. Tuko. Emi panandiro! Yabara kuwe nino dumige. Watule mukatele kosirike. Wetabu kakatenina. Abamatira palasa muliwa. Ogenda kumfumbira. Ogenda kumzalira. Tukirana kusubiza. Sunolero saba. Ogenda kumfumbira. Ogenda kumzalira. Tukirana kusubiza. Ochimanyi bulungi gw'omulwali mayinja wekambulira muli obudda bunzolisa ensizo zinganedenja otwala mu promised land bikwano ebitakugasa mirimu gy'okolera bempisa emmere eno ndabeko mu mutwe nfunamu kadistortion wesikula besibera solution nabudde ne bulama wange gasirabakwekana yagala kubegenino odula mukataba kosi watamukaga unachawa mubanga ogenda kumfumbira ogenda kunzalira tugira na kusubiza tuno lero ogenda sija chibuzo pretty nice, pretty nice, pretty nice, pretty nice, pretty nice, pretty nice. Abeno, pretty nice, pretty nice, pretty nice, pretty nice. Bannange njagala okusigala nga mbajjukiza nti nga 9 June egenda kubeera Love Fest Lugogo era nga neebaza abantu mwenna abatandise okumpagira nga njagala okusooka okwebaza Joy Star njagala okubeebaza banyambaza omwaka wamu ne Tricky Trends naye leero basazeewo bambi bampagire era baguze emmeeza tickets za million 3 mugiraba Joy Star. So yes, njagala okubajjukiza kyakabi nnyo ndi mwesiimu kubanga zino business zaffe local business zaffe bwe tubawagira nabo ne batuwagira kwe kukolera wamu n'okusituka era njagala obagamba omukwano gwe mundaze muyitirivu ndi musanyufu mbeesunze nnyo aba Joy Star okubalabako ku Love Fest. Thank you for supporting me. Yes, Love Fest. Pallaso industry jali mukumpi tukwatagana. Abayina okubeera smart. Abayina okuba nga ali smart mu mbeera yonna engeri gyali star. Kati ate naffe tuli ba star. Bye twambaza byaba star. Kwe kuvaayo tukwataganire wamu ne Pallaso. Abawagizi be bawagizi baffe. Tusobole otambulira abawamu. Era nga 9 tuli Lugogo. Tulabye muyiyemu n'essaawa amangu abo kiki? Pallaso nga ye mwagala nga muntu. Muyimbi wange. So. Akayimba ka Pallaso akasinga okunyumira. Akayimba ka Pallaso akasinga okunyumira. Bonna bulungi. Bonna. Sijja kugamba nti ayina akabi bonna. Yo, welcoming everybody to Shafiq Shoes. Anti Msumani on the journey to the Love Fest Lugogo Cricket Oval. We're still moving. Yeah man, we want to let you know we appreciate all the love and the support. Twebaza abantu baffe bonna bonna abakolera ano ne Shafiq owagizi bwe mututuusa Shafiq Shoes tutuuse we wano bannanga wava engatto ezisinga obwakabi mu ggwanga nange wenzijja
Yeah, man, we're there. What do you want? We're here because we're here for love and support. So we came out to Shafik Shoes, where I get all my shoes. Yeah, man. Shafik Shoes. Yeah, man, we're there. Size 45. Nyambala 45. Yes. Right? 42. Nyambala chief. You never do 42. 45. Bogambi. Now first. Banange Shafik Shoes over the kusima byenkola. Banange na masanyalaze. Ate nagulira ne fans bange tickets mugenda kuba abazagala muzisanga wano wenyini ku Shafik Shoes. Yes, Shafik Shoes agenda kuba abagwa tickets za mumujjano ne mufuna the latest shoes engatte singo kubeza kabira no ku Shafik Shoes ne muwagi Shafik Shoes Uganda ne muwagira bro and man this is our business, our local business. Nekirala Shafik Shoes ampadde obuwagizi bw'amaanyi nga Pallaso ngenda kuwambira ku social media pages. We appreciate Shafik kati bamugondera